Wangi kansala. Nsanyuse okuba nawe. Kansala si birungi. Kiki ate? Sibira kansala. Sibira kansala. Taata waffe bamukutte kansala. Kiki? Muzeeyi bamukutte. Muzeeyi bamukutte banaye kansala gwe natuyamba. Poliisi emututte. Buzibu ki? Kansala bintu biri awo tebitegeerekeka. Musimanga yasayininga ne batunda ettaka ne bakiguza omuntu mbu ate n'addamu n'asayininga nga bakitunza omuntu omulala. Ffe tetumanyi na kyakukola. Kale namugamba. Kansala naye olowooza bituufu. Siyinza kukakasa kuba bagala tosala gwa kawala naye namugamba ebintu ebyo si birungi. Kansala eyinza okuba nga seetaapu. Ekyo nakyo kisoboka. Kati bamukwatidde wa? Tubadde mbadde ngenda muwerekerako nga tugenda ku office, abadde agenda ku office kati nga ngambye muwerekereko. Batusanze awo ne bamukwata, like tebamuwadde chance kwennyonnyolako oba ku bamututte just like that. Bamututte ku poliisi wa? Eya wano ku Kiriba edda. Ali wano ku Kiriba edda? Ye. Ah. Ninawo mukwano gwange awo afande osi bamuyita Lukwago Joshi. Ndabe mukubireko tulabe ensonga kubanga kati bintu biba biwanvuye. Amanyi bagamba ku poliisi tebakyalayo. Kansala mukubireko. Njagala tulabe ebintu ebyo. Muzeeyi tetwalyagadde asuleyo. Naye nali namugamba ge mazima namubuulira ebintu ebimu. Kansala olinga agamba nti bituufu. Muzeeyi bamuwaayiriza buwaayiriza. Anti bagala tosala gwa kawala. Naye ate muzeeyi ffe tumumanyi. Kituufu naye kale kandabe bwe mbayamba. Kale kansala. Katusabe kansala otuyambe ne taata waffe bamututte. N'ono muganda wo. Muganda wange oli gwe bakugamba abadde ebweru. Y'ono bambi. Ye. Bambi nga kibi ate ekya muzeeyi. Ebizibu. Ero, yes afande. Gyebale ssebo. Sibadde bubi lwakuba bino bye baŋŋambyeko ate bya chairman waffe wano ku Kiriba edda. Yadde mmanya biri bitya. Bintu bya buferefere. Kati tukoze tutya? Binene. Kati tukoze tutya? Bya ttaka. Si byangu. Ah! Ayaya. Kale kati mbadde nsaba. Nze nja kuyitawo akawungeezi waakiri tulabe ensonga. Bawala be be baŋŋambye be ndi nabo wano. Ssebo. Kale afande. Kale ssebo. Kansala agambye atya? Agambye si byangu. Hey. Agambye ensonga zirimu nti muntu munene bwe yakulumpanyiza ettaka. Naye kansala, nze ndaba ng'eyo seetaapu. Kisoboka nakyo naye ebintu by'ettaka obimanyi tebiba byangu. Hey. Ate bwe bibaamu ng'omunene jjukira abaga bintu ayaddidde n'atunda ettaka ng'asayiniza ate n'abaana n'aliguza neki n'abalala. Tewali kitaggwa tujja kulaba. Hey. Tujja kulaba. Katusuubire kansala. Kati tugenda just tugenda mulaba ddi omusirikale? Ndaba kye tuyinza okukola. Nze ku lwange mbadde ngamba mugende ewaka. Nga muzeeyi tetumuyina? Anti kati nze njagala ŋŋendeyo ku poliisi ndabe embeera bw'eri ate bwe nnaagala tugende ffenna. Omanyi abapoliisi bwe balaba ng'ennamba nnene, baba balaba bafunye omulyo. Kati musooke mudde ewaka, nja kuyitirawo nga nva ku poliisi mbabuulire. Kale kansala, kansala gezaako bambi. Katulabe ekisoboka. Katusabe ebintu bitambule bulungi bannaaye. Tugenda kufuna tulo nga taata waffe ali mu kkomera. Kyo si kirungi naye katulabe. Kale kansala tweyanza ssebo. Kale. Hey. Nandutu. Wangi sweet Kapito. Minzaani yange eriridda wenjiteeka nga seegirabawo. Minzaani nerabidde nenjiteeka wansi w'ekitanda. Oli musiru. Nkoze ki? Okwata otya minzaani yange n'ogiteeka wansi w'ekitanda? Emmese bwe zifukira minzaani yange n'etalaga. Nakugamba buli ssaawa nsiiba nkugambe emmese tuzigulire obutwa. Maama! Obutwa zife. Nyabo Nandutu, nze siri mutemu. Obutemu bwa maama we oyagala buleeta ne maka gange, ekyo tekigenda kukola. Oyagala kubanga maama we yantugirayo ejjambiya. Naye wamulabako ng'atta omuntu. Watuukira otugirayo ejjambiya. Nze siri mutemu. Ezo emmese z'olaba eziri mu nju zibaddewo okuviira ddala ku mirembe gw'abajjajjange. Gwe ssebo oyagala tutte ng'agamu ku mateeka 10 mu Bayibuli gagamba nti ntottanga, oyagala nzite ntuuke ewa Katonda annyiigira olw'okuba nzise, ekyo sigenda kikola nnyabo. Singa onookeera ku makya ng'essaati eno emmese ezo zigirumye ogenda kukola oti? Nga ntwala nga nkuba ekiraka. Nze ebyo ebintu eby'obutemu Nandutu sibitambulirako. Kati singa zinaakuluma engalo? Nga nange nginoonya nga ngiruma akagalo. Kyenkola nange kyengikola. Gwe ssebo odidde mizaani yange ogitadde wansi mu kitanda, ssebo emmese zeepime. Naye ojooga Nandutu, ojooga. Emmese zifuuse emmese mu nnyumba. Wano naterese omumonde gwange kunywera ku kyayi nsanze zaagulidde. Omumonde gwaweddewo? Zaaliddeko era ekitundu. Simpo, kwata akambe salawo olya. N'ekirala Nandutu, wano emmese ziri waka waazo. Ngwe wazirumba zireke. Oba emmese oba ezannyidde mu bintu, oba ezannyidde ku buliri, oba ekoze eki, oba ezze ku mmeeza ng'omugenyi alya, gireke. Rasta. Yo. Kuliko emeka? Mwana, kyebiri mwana. Kuliko 3. Twala muli. Yogera mulo, nze nkutule mangu. Giri 2. Kati yogera, siyita ita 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 ita. Kale teekawo 6 awo. 6. Rasta leero baddaye, leero nkulina. Naye nkubuli. Rasta. Oliyo 2 kati, kuliko 2. Gwe Rasta weefuula kyapu ya? Naye oli fala mu bintu. Zino ziba zange. Obwedda gwa nvuga. Rasta. Kati gatta. Oyita mmeka? Mwana teekawo ke mwana. Rasta baddaye. Mundidde otya naawe? Rasta. Sokoleke. Rasta sokoleta amagi ago mwana. Sokoleta amagi ago mulo mwana. Leeta amagi ago 5 wange. Sokoleta amagi ago. Mwana nkukubye ate kati oyagala kunziba bubbi mwana. Obadde ki naawe? Rasta mwana ba. Basebo. Basebo. Wai zino balese wano. Basebo mujje tewali buzibu. Bana mufulume siyina mutawaana. Mufulume tewali buzibu. Nobody. Bakulu. Tewali buzibu mujje. Muveeyo tewali buzibu bannange. Mama, mama. Ati Rasta soko je mwana. Mujje bale basebo. Ize. Tewali buzibu. Buzibu ki banna? Mama kitole ki mwana. Tewali. Mujje bale. Kale mama. Mumanyi mbuuza buuzizza ne bandagirira naye nekikola bulungi ne mama olaba. Walai amazima ga jjajja God. Amazima gali nti tetulina mutawaana. Anze sinnabagamba nti mulina omutawaana. Nze siri wano nti nina obuzibu. Nze kale olaba bwe nabuuzizza ne mbabuuza mmwe ne bandagirira wano. Era ate nekinkola bulungi mbasanze wabweru ne mutankaluubirira kunoonya. Naye ng'ensonga endeese. Mwe mwajja ne Kapito. Ola mama ola. Kakati Kapito njagala mumbuulire wa waali. Nandutu nawe lwaki obuntu obutono bukumalamu? Kati emmese zikusumbuwe. Tutandise n'okulya n'emmese ku ssowaani. Emmese zireke, zireke ntondeetera buzibu. Katonda agamba mbu simanya ndi mutemi. Kaakati n'ekirala Nandutu. Akasente kawo, akasente kali nke wali ogambye ak'emitwalo 6. Alina okukakuwa mutuuseewa. Kuba mbadde njagala sente ezo ozimpe nzitemeeteme. Nze buli we ŋŋendayo omukazi aŋŋamba ki lindako, lindako wiiki emu. Wiiki emu. Buli ssaawa tewaŋŋamba nze naatera n'ozivaako nkooye okulinda ssente ezi. Atuwe ssente Nandutu, atuwe ssente. Kuba n'ekirala Nandutu, juzi nenkuwa jo nenkuwa ssente ogenda ontereka amasannyalaze ndabe nkatuuni wange gwe ssebo n'ogulamu enva. Okiwulira? Kati ssente ezo kwe mbadde nsibidde nti bw'ozimpa nzigyeko oba katugambe nti oba omwezi nga mulamba ogw'amasannyalaze manye nti kiki ekyakatuuni nkoze eki nkimaze. Owaaye tewalidde nga ndaba obwedda gwe osinga okuwoomerwa. Yes, nalidde naye Nandutu linda nalidde. Yes, naye nze bwe mba ndya emmere ne siraba katuuni. Katuni bwe bulamu bwange Nandutu. Leeta ssente. Twala twala eri. Nze mugamba takkiriza n'abantu. Alina ozireeta, alina ozireeta. Kati nsubwa ntya katuuni? Ku bbanga lye mmaze embeera ano mbadde embeera nzekka sisubwangako pulogulaamu ya katuuni. Kati pulogulaamu yansubye. Nakuwadde ssente oteeka amasanze gaakulemye wagenze gulamba. Oli musimu oli mukyala mubi nnyo. Naye olina entondo musajja wattu. Switi kapi. Kiki? Sooka ojje naawe. Anti kaakati n'akabiriiti kadde kaweddemu ate nga njagala kukumasa. Naye Nandutu nagamba ntya? Nagamba ntya? Yiga okuyiiya nga bakyala banno. Era njiyiza ne nkusaba ekibiriiti kati sanditudde awo ne ntuula butuuzi. Njiyiza. Bakyala banno bayiiya n'akwata eryanda n'alivumbika ne likola enkya ne likola naluli naluli naluli. Naye gwe oli awo mutwe mukalu n'ekirala osobola ogenda ku ewa neighbor n'osaba ekibiriiti ne ka Nandutu yiiya bano obwongo. Gw'omwana okusabiriza. Twala eri ne ka naawe. Nze simanyi na gye ŋŋenda kukusaba leero. Muno tetumanyi kapito wa buyiwa. Muleke nammwe omuntu gwe mwajja naye mugamba mutya mutemumanyi bw'abeera. Olaba mwana Katende wano we tubusiba kapita amanyiwo naye mwana ffe tetumanyi gyabusiba naye mwana gwomanyiyo. Saagala mutandike kuntabula mukiwulira oli mmwe mwajja naye mwogere gy'abeera. Saagala munzijeko waya mbagambye muyiteewo temuyingira awo mumale kumbulira kapito gy'abeera oba gy'akolera mwanguwe temuntabula. Olaba maama nte mwana nte sibitegeere bya kapito pozi mwana kapito twasemba ddi okalaba. Sijjukira mulo gatumanye tukuba nti temumanyi madamu. Mulo kati katukuliremu mulo tetumanyi kapito ffe yajja buzi n'agamba n'asalako wano. Saagala kuwulira biboozi muŋŋambe nti abeera wano oba ayitira wano. Tetumanyi era n'akatoyagala ate katukoggolera. Ize lasitavaayo mwana nze bajja kunsabulira wano mwana. Obukuutana biki naawe? Mmwe saagala kutandika kusindika mannyo mwogere kapito gy'abeera. Olaba akatawuni ka Kiriba edda mwana mwatera obusiba mwana. Wali wansi mu ghetto. Naye mwana wali kati mubadde mwasamirira kintu kikibadde kyalimu okwogera. Mwana tetumanyi wabuyiwa. Ate temunsirikirangako mannyo gasiya. Mwana lasita mwana obadde ki? Nze bino ebintu mwana nze nabikowa ebyembirigo ngenda veewo muno. N'oluggi mwana kati obadde odduka omukazi awo. Lasita nkoye ebintu by'embirigo ttaano wange nze mbikoye.